Ensonga gye nyinza okugamba muganda wange Bebe kuru ku Dan Magic ne Nubian Lee. Muganda wange Bebe, abaana bali mu struggle. The boys are struggling. Bali mu struggle, eyo gye bayita struggle. Nga bwalabye Dan Magic ng'ali mu ambulance naye ng'agenda omukono akaaba, amaaso gakaaba naye omukono ogukola bwe guti. Eyo ye struggle. Nti abaana bo tosobola kubagamba nti waliwo ekizibu Bobi Wine alimbuzibwa muddukeko yaalira baddi ababe mu tiyaggaasi mwalina okulonderamu abantu be mu masasi nga gavuga wano bwe gati gakuba endabirwamu walina okulabira abantu be ne tosobola kugamba nti Dan Magic vaayo Nubian Lee vaayo be bantu be nyininyininyini abamuli ku lusegere owulidde nti ffe ebigenda maaso byonna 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 twabigumira era tafiika kuto tubeera n'obuzibu ne tutawana wano wali ne n'ogamba struggle bwetyo bwefaanana toyinza kugamba nti oze ku struggling na kintu ate n'okisanga nga kiri ize so ffe tuli ready n'ebigenda okujja tusaba kimu mukama awa abapoliisi ekisa balekere okutta abaana baffe balekere okutta baganda baffe ekikulu battira mu kamera abantu babalaba ensonga gye nyinza okugamba muganda wange Bebe kuru ku Dan Magic ne Nubian Lee muganda wange Bebe abaana bali mu struggle the boys are struggling bali mu struggle eyo gye bayita struggle nga bwalabye Dan Magic ng'ali mu ambulance naye ng'agenda omukono akaaba amaaso gakaaba naye omukono ogukola bwe guti eyo ye struggle nti abaana bo tosobola kubagamba nti waliwo ekizibu Bobi Wine alimbuzibwa muddukeko yaalira baddi ababe mu tiyaggaasi mwalina okulonderamu abantu be mu masasi nga gavuga wano bwe gati gakuba endabirwamu walina okulabira abantu be ne tosobola kugamba nti Dan Magic vaayo Nubian Lee vaayo be bantu be nyininyininyini abamuli ku lusegere owulidde nti ffe ebigenda maaso byonna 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 twabigumira era tafiika kuto tubeera n'obuzibu ne tutawana wano wali ne n'ogamba struggle bwetyo bwefaanana toyinza kugamba nti oze ku struggling na kintu ate n'okisanga nga kiri ize so ffe tuli ready n'ebigenda okujja tusaba kimu mukama awa abapoliisi ekisa balekere okutta abaana baffe balekere okutta baganda baffe ekikulu battira mu kamera abantu babalaba ensonga gye nyinza okugamba muganda wange Bebe kuru ku Dan Magic ne Nubian Lee muganda wange Bebe abaana bali mu struggle the boys are struggling bali mu struggle eyo gye bayita struggle nga bwalabye Dan Magic ng'ali mu ambulance naye ng'agenda omukono akaaba amaaso gakaaba naye omukono ogukola bwe guti eyo ye struggle nti abaana bo tosobola kubagamba nti waliwo ekizibu Bobi Wine alimbuzibwa muddukeko yaalira baddi ababe mu tiyaggaasi mwalina okulonderamu abantu be mu masasi nga gavuga wano bwe gati gakuba endabirwamu walina okulabira abantu be ne tosobola kugamba nti Dan Magic vaayo Nubian Lee vaayo be bantu be nyininyininyini abamuli ku lusegere owulidde nti ffe ebigenda maaso byonna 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 twabigumira era tafiika kuto tubeera n'obuzibu ne tutawana wano wali ne n'ogamba struggle bwetyo bwefaanana toyinza kugamba nti oze ku struggling na kintu ate n'okisanga nga kiri ize so ffe tuli ready n'ebigenda okujja tusaba kimu mukama awa abapoliisi ekisa balekere okutta abaana baffe balekere okutta baganda baffe ekikulu battira mu kamera abantu babalaba ensonga gye nyinza okugamba muganda wange Bebe kuru ku Dan Magic ne Nubian Lee muganda wange Bebe abaana bali mu struggle the boys are struggling bali mu struggle eyo gye bayita struggle nga bwalabye Dan Magic ng'ali mu ambulance naye ng'agenda omukono akaaba amaaso gakaaba naye omukono ogukola bwe guti
every struggle. Nti abaana bo tosoka kubagamba nti waliwo ekizibu Bobi Wine alimbuzibwa muddukeko yaalira baddi ababe mu tiagas mwalina okulonderamu abantu be mu masasi nga gavuga wano bwe gati gakubendabirwamu walina okulabira abantu be netolisowa gamba dan magic vayo nobian live vayo be bantu be nyini abalina abamuli ku lusegere owulidde nti ffe ebigenda maaso byonna twabigumira era dafrika kuto tubeera n'obuzibu ne tutawana wano wali ne n'ogamba struggle bwetyo bwefaanana toyinza kugamba nti oze ku struggulinga na kintu ate n'okisangana kiri ize so ffe tuli ready n'ebigenda okujja tusaba kimu mukama awa abapoliisi ekisa balekere okutta abaana baffe balekere okutta baganda baffe ekikulu battira mu kamera abantu babalaba. It's